yena kwera gira komu leka yambuke nikera chakukirira tokwa mumanyo walelo libubine kola nyenkelo chakutera vekamba nyumizo musaja makala yalino kupea kola nakakona makala ngakela kumacha olu singapi machilo omwezi ngakucha yaka oh, nakwate kumbie makala na yole kere mimiro ye bambi ya kola ngakaloko yi amazima Ricketsi bulwadde bukosa amagumba kino no mpozi kivirako omuntu okubeera nti no agongobala omubiri gwe era ng'obulwadde buno butera nnyo okukosa amagumba ag'omu kifuba amagumba ag'omu maguru ate mpozi n'amagumba ag'omu mikono mpozi oluusi omuntu n'atambula nga omuntu w'ebitege oba n'afaanana nga omuntu akonzibye oli ku Bukedde TV2 program Amagezi Muliro nange Koni Nalugwa tuli wano ewandege ya ku katale k'abasubuzi naye nga mpozi nkugamba nti no program eno ebeera ku Bukedde TV2 buli lunaku olw'omukaaga okuva ku ssaawa 5 na bwe kitio gwe mkwano gwange ali ku Bukedde TV program eno Amagezi Muliro yateekebwawo okubeera nti no eyamba abantu abalina ebizibu eby'enjawulo olwo nno gwe mukwano gwange andaba ku Bukedde TV2 ate mpozi nammwe bano abewandegeya ne tuyamba omuntu ono okubeera nti talumwa yekka olw'obuzibu bw'alina naye tuyamba ne tukwasaganyiza wamu ne tubeera nga tumuwa amagezi ag'enjawulo kankuze ku bulwadde buno bwe njogerako obwa Ricketts obulwadde buno oluusi buviirako n'abantu okufa waliwo kesi emu landani eyo abaami n'omukyala abazimbabwe bafuna omwana ne bamuzaala naye bwe yatuuka ku myezi 5 n'afa ekirwadde kino ekya Ricketts kitera nnyo okuleetebwa ebbula ly'okubeera nti n'omuntu talina vitamin D mu mubiri gwe oba nga talina phosphorus oba ekintu kye bayita calcium olunaku olwaleero nnyina famire gye nnina wano gye njagala ate naawe nkulage abalina ekirwadde ekifaananako n'ekyo kye nkunyonnyola ekya Ricketts ndowooza mu Luganda abantu baki bandiisenga ebitege hajat tumulina wano ne famire yonna be twagala tubegatteko hajat nsanyuse nnyo okubalaba lamusa ku muntu akulaba ku Bukedde TV2 nsanyuse nnyo okubalaba bannanga abalaba Bukedde TV2 mpozi hajat nja kusaba weyanjulira abantu amannya agange nze anifa nantume weddira mbogo neddira mbogo nyako genda maaso ntula kanyanyawo aja ti bakuzaalawa banzaala luwero oli aja ti ebyaddala walinya n'ogende maka nedda nyabo siri aja ti balinkaza kolo kuba busiraamu ni ya poli akuwe kiti wala kuita aja ti aja ti oli n'emyaka ngemeka n'emyaka na mwetano oli mukyala mufumbo siri mufumbo bazadde bo gye bali eruwero bazadde bange bonna banfaako sirinayo wadde bafa kyajja ti amangu ago abasinga bafa mu lutalo no lwa Museveni genda maaso abalala baalwalanga ne bafa kati omwami ate ye omwami wange yafa accident ojja kumutubuulira amanyage yaani amanyage yali kagukube ddala kagukube mpozi ajja ti omuntu akulaba ku Bukedde TV2 yetaaga okumanya wazaalibwa bw'otyo ng'otudde mu kagaali ajja ti wazaalibwa ofaanana otya okuzaalibwa kwange nazaalibwa ndi mulamu nga sirinaako kamogo konna otyo nini natandika nga nina emyaka 3 n'ekitundu otandika otya otandika ki natandika kuddukana nakeera ku matya nenzirukana maama wange agenda okudda gye yali nga bagamba omwana mulwadde nitandika okuzimba olwo yali akulekedde ani yali andekedde jjajja wange yalazeewa ye yali agenze kulaba muganda we nga yazadde otyo kati ne bamugamba omwana mulwadde agenda okugira n'atwalako mu ddwaliro nefunayo ku mpeke neyongera okgenda mu maaso nga nzimba nenzimba nzenna nembuliramu nga buli lunaku ngenda neyongera aja ati ebyani abikunyumiza maama wange namubuuza nga ndaba nze sifaananga na bannange abali awaka banna abalala bafaanana batya ne mubuuza bo bawavu ate bo batereera ne mubuuza lwaki nze nabeera bwenti wanzaala ndibwoti n'agamba nedda obulwadde bwakukwata bukwasi naye obulwadde bwakulumira emyaka 3 akati ajati mugenze mu ddwaliro bagamba nti n'omwana addukanamu era alina omusujja mu ddwaliro bagamba nti kyekikuluma bagamba omusujja kumuluma n'embiro ne bamuwa eddagala ery'embiro eriziyiza okuddukana olwo nga nzirukanidde ewiiki nga nzirukana otyo
nebampe eddagala eriviiza ne bakubamu n'empiso y'omusujja. Genda maaso. Naye ng'omusawo yagamba talina musujja mungi. Otyo? Kati nembeere maama n'abeera bw'atyo ng'alina omulwadde we okumalako emyezi esatu ng'akuumira mu ddiira awo nzimbye awabadde eriiso, waliwo kasaza, awabadde ennyindo, waliwo katuli. Ewabadde eriiso, ajja tugende mpola. Ewabadde eriiso nga waliwo ki? Nga waliwo katuli. Olabawo. Nga akatuli ng'ak'ejjenje, akatuli ng'ak'ensolo. Akatonyeze bwe kati. Otyo? Nga toyinza kumanya nti yenze. Kati aba. Ewali ennyindo nga waliwo kaki? Katonyeze bwe kati akatuli. Maama yakugamba. Yannyumiza. Jjajja wange azaala taata. Naye yannyumiza. Nagamba nti olumbe lwakuluma twali tetumanyi nti onodda. Otyo? Ne tubeera awo kutuusa lwe yaba ali awo n'afuna omusajja yali mutambuze. Genda maaso. Yamugamba. Namusaba nnyabo nsaba kunywa ku tuzzi. Ali mutambuze ayite ye wamwe Luweero. Otyo? Agenda okufuluma ng'alaba gw'asaba amazzi alinga yafiirwa ali ku maziga gamuyitamu. Namugamba nnyabo wafiiriddwa. Namugamba era kyenkana nafiirwa kuba omwana wange amaze emyezi esatu ali awo mu ddiiro. Kati ajja tusooka osimbewo kaakati awo. Gwe mulayini ye wamwe oli mwana namba mmeka? Nze mu baana ba maama ndi mwana wakusatu. Ababiri abakulu nga bali bulungi? Be yazaala ewa taata. Gwe owookusatu gw'olwadde? Kuba waliwo be yasooka n'azaala e Bunyolo. Genda maaso. Kati nze ne mba wakusatu. Otyo? Gwe oli mwana wakusatu. Omuyise akyama ewaka? Namugamba n'amulagirira bw'atyo. Namugamba genda osime omuti ogusimeko emirandira. Muti ki gwe yamulagirira? Ogwo muti nagwerabira naye namugamba oteekemu n'emirandira gya butana nti osekule. Butana kye ki ajati? Butana guba mutuba. Butana gwe gufaanana gutya gwo? Guba n'obukoola buwanvu. Namugamba sekule obwo ofumbe ekyogero omunyigenga buli lunaku enkya n'eggulo. Tikatonda bw'anaaba ayambye omwana we ayinza okudda n'atoowolokoka bw'aba akyali mulamu. N'agamba nze ka ngende naye ka mbasabire omwana we asobole okukola ki okusuuka. Maama n'akola ki n'agamba ssenga wange bwe yakomawo n'amugamba nti genda osime eddagala lye batugambye. Ssenga wange n'agenda n'asima emirandira egyo ne bagireeta ne bagisekula ne batandika okunyiga. Okumala ewiiki emu natandika okutoowolokoka. Nodda engulu? Ngenzira engulu. Olwo nga ne bwe bayita eddoboozi nditaba nti nga liri munda. Ne bwe nti okweyongera ewiiki nga ngenda neeyongera. Oterera ddi ajati okudda engulu otambulire ddala? Kati bwe waweza omwezi gumu nga guweddeko ne ntandika okutuula nga bankwatirira. Olwo nzizeeyo ng'omwana omuto. Ne bankwatirira ng'okutuusa lwe nnatereera. Kati mu kuyimirira awo nga sisobola ne bansiba nga ku mpagi. Nga bakusibye ku mpagi? Osobola okukola ki? Nsobola okuyimirira. Olwo bagenda okwetegereza ng'okugulu okumu jointi ekyami. Ne bagamba ye omwana alemadde okugulu okumu. Ne babeera awo nga batunuulira kintu kyabwe. Mpozi kye njagala okumanya ajati okwo okugulu okwali kulemadde kwali kukuluma? Era amagulu gaalinga gannuma era nava buto nga gannuma. Ne nkula bwe ntyo nga gannuma. Totuusa lwe nakakasa okuyimirira nintandika okutambula. Mpozi omulabi wa Bukedde TV 2 ajati yali agadde okumanya taata wo ne maama wo baali basajja bawanvu nga beetongodde nga ogamba nti taata wange yali musajja mugogofu oba maama wange yali musajja mugogofu? Baali basajja bagogofu? Baali basajja, yali musajja muwanvu era mu kika ekyewaffe teriiyo mumpi. Nze ndiyo nzekka. Ne maama wange yali mukazi muwanvu era nga teriiyo muntu mumpi ewaabwe. Naye nga maama bwanyumya oba taata bwanyumya mu layini yammwe nga bw'ogamba nti bajjajja teriiyo muntu yenna yali yafunaku bumpi nga buno mu kika kyammwe? Teri. Kuba jjajja omukazi yannyumizanga nnyo buli kimu. N'annyumiza ebyafaayo byonna ebyewaffe. Tewaali muntu mulema. Nze nalemala. Ajja ati wasomako? Nasomako. Osomedde wa? Era nasomera ewaffe Luweero. Jjajja n'antwala mu ssomero n'ampeerera. Nensoma. Paka mu kyokumeka? Nakoma mu kyakutaano. Oluvannyuma amagulu gaŋŋaana okusoma. Nga gakuluma?
nga tukyasobola genda ku somero. Nali njagala nnyo okusoma naye amagulu gannemesa okusoma. Mpozi ajja kye muntu akulaba ku Bukedde TV 2 mu programu Amagezi Muliro yeetaaga okumanya ofuna ddi obufumbo era obufuna otya? Mu 84 nefuna musajja wange. Nalina emyaka 2. Mu 84 nalina emyaka 19. Ofuna mwami ani? Nfuna omwami gwe bayita Abdala Kagugube. Omufuna otya mwami Kagugube? Namufuna na yera yali nga ali kumpi azaaliwe eyo. Ewamwe Luwero? Olwewaffe banzijayo ne bampa maama wange n'antwala. Lwaki bakuwa maama okutwala? Anti baalabanga tewali asobola kundabirira. Taata n'ampa maama wange era gye nakulira. Kati bwe nfuna omwami wange ne muleeta mu bazadde bange. Saasobola mmutwala eri Luwero naye yajja ne kojja bwange naye yanjula. Lwaki omwami tewamutwala wamu ate nga obulombolombo obuwangwa bugamba omwami olina kumwanjula ewa taatawo? Anti olw'okuba nali nakulira eno ate nga naye gye bamuzaala ebiseera ebisinga ate nali twali tutegeka kugenda bugenzi ewa muzee. Mwami Kagugube yakyala n'akwanjula bulungi n'okuwoowa n'akuwoowa? Mukutoka ye yampoowa ne tubeera ffenna naye oluvannyuma twafuna okwawukana. Kati kankubuuzeyo ajati mubeera ne mwami Kagugube nga otudde mu katebe kano ka wheelchair oba wali okyali mu ng'okyali ng'oli mumpi wumpi naye ng'osobola okutambula? Nali situtambuze mu kagaali nalinga ntambuza migo gyange. Emigo gino egy'okusimba lwaki wali osimba emigo? Nali nsimba emigo olw'okuba nti amagulu gaali gannuma. Oluvannyuma bantwala mu ddwaliro ne bampa emigo nsobole okwewanirira. Emigo bagikuwa mu ddwaliro lyawa? Era emigo baatigula eyo mulago. Ajati muzaala ddi ku mwana? Okuzaala omwana twazaala omwana mu 84 ne tuzaala omwana asooka. Mpozi nga tonambulira kuzaala mwana asooka omuntu yali agadde okumanya mwami Kagugube yali musajja mumpi nga gwe oba yali musajja muwanvu? Yali musajja muwanvu nnyo era ewaabwe teriyo mumpi. Kati mwe muzaala omwana mwazaala mwana ng'afaanana atya? Omwana mukumuzaala namuzaala nga mulamu naye yatandika mpola n'alwala. Wamuzaalidde mu ddwaliro ki? Namuzaalira mu ddwaliro ly'ekimenyedde eyo gye namuzaalira. Yali muwala yali mulenzi? Yali muwala. Amannya ge yani? Amannya ge ye Palida Nabukenya. Yali wakuba n'abaana bo bonna? Mpozi omulabi wafe wa Bukedde TV 2 ajja ati omwana gwayogerako y'ono mbadde nkusaba oba oyimuke abantu basobole okubeera nga bakulaba. Ono ye mwana we ajja ati gwe yasooka okuzaala bw'atyo bw'afaanana. Ongamye nti wazaala omwana ono nga mulamu bulungi. Gwe wamanya otya nti nomulamu bulungi? Kikyoyita ow'obulamu obulungi? Kuba yayimirira n'ayimirira ng'ayimirira bulungi nga talina bitege. Talina bitege wadde n'akamu. Naye oluvannyuma lwa byonna yafunamu okulwala. Ku myaka ng'emeka? Ng'olwawezezza omwaka kuba namugyako mangu. Lwaweza omwaka lwennyini ne mmugyako ng'azannya bulungi atambula. Kati aba awezezza omwaka ogumu n'ekitundu n'afunamu okulwala. Musujja? Yalwalamu omusujja mutono nga si gwe mungi n'okukolola awo. Kinaatandikira okwo yaweza emyaka 2 n'agenda ng'akyuka joyinti eyo. Kale n'akyuka joyinti eyo naye ng'atambula talina buzibu kubanga ye teyasindanga nti oba amagulu gannuma ng'atambula ne mayiro 4. Kino mwami Kagugube yakiraba nti gwe omwana obadde omuzadde nga mulamu ate amaze akyuse jointi kyamuyisa kitya? Eyayisibwa bubi ye yaŋŋambanga Katonda bw'atyo bw'akola ti bw'agera. Otyo kati hajja ti bw'omala okuzaala wazaala abaana bameka? Yazaala abaana bana. Otyo okuono waisho zaakaani? Kwoyo nzizaako abalongo. Olina n'abalongo? Mpozi omulabi waffe yali agadde okulaba ku balongo bajja ti abalongo be baliwa? Abalongo be baliwo abalongo bajja ti musituke tubalabeko bannange. Ajja ti bwe yamala okuzaala ono ate mpozi nazzaako abalongo bali. Abalongo abo ajja ti balina emyaka ng'emeka? Abalongo abo balina emyaka 18.
Baina emyaka 18. Obazala bulungi oba bakulongosanga? Nazalanga bazale, safuna ku lukindo. Nazalanga bulungi. Kati kwaba abalongo nenzizaako oyo omulenzi. Kubalongonozaako omulenzi yali watu mulabe? Oyo ayina emyaka emeka oyo omulenzi? Yayina emyaka 15. Kakati abalongo n'omulenzi bo wabazaalanga amagulu gali bwe gatyo nga galaga nti no gabitege oba nakyo kyajja luvannyuma? Era nabalaba baali balamu batandika mpola buli omu n'agenda ng'alemala bubwe kubanga nakato ye yalimala joyinti emu kugulu kumu kati kuno okumu kwe kwasika kunnaakwo kati ate ye babiri ye n'alimala muno joyinti ne zikyuka zonna tiate ono omulenzi ye agenze era naye alimala bwato ng'amagumba gakyuka gonna. Naye kakati ajati abaana bano batandika okulemala gwe nga muzadde waabwe oba ng'olaba nti no joyinti y'omwana ebadde nnamu enkya n'olaba ng'ekyuseemu wabatwalakokko mu ddwaliro? Okubatwala mu ddwaliro saabatwala mulago naye nayita mu bitongole ebyabalema kuba baŋŋamba nti ebitongole bimanya abadokita abalongoosa amagumba ne nsooka mbatwala enkoko njeru. Nedda jati nga tonagenda nkoko njeru ozukuse olabanga joint y'omwana yeweseemu tuyinza genda kawo n'otugendako mu ddwaliro lyonna paka lunononenya ekitongole ky'abalema? Okusinga gye nnali emukono eyo mu kyalo nga waliwo akulira ekibiina ky'abalema nga yawandiika nga bagamba olina kuyita mu kitongole kuba okulongoosa amagumba ako sente nnyingi ate nga sibamanyi badokita gye mbafuna. Ne babawandiika ne basooka bawandiikako oyo ne baddako ne bawandiika abo naye ebyazikirira awo nga temugenzeeko mu ddwaliro wonna nabatwalanga mu kiriniki nga balwadde bwe baalwalangamu omusujja ne mbatwala mu kiriniki. Kati olwo mu kiriniki bakugamba nti abaana bo balwadde bulwadde ki obwo? Bo bakugamba alimu omusujja. Alimu omusujja. Kati bwe wajjanjabanga omusujja, omusujja walabanga nga guwona oba walabanga nga teguwona? Baawonanga ne babeera nga bazannya nga batambula. Oluhaji agamba atya alaba ozadde abaana bana bonna bafuuse bwe batyo? Era teyalina buzibu wabula mu kutuuka awo yatuuka okugamba nti nga gy'akolera afunye omulimu ogwewala n'agenda n'akola n'akomawo n'agamba nti mbadde njagala koleti mpasa omukazi kuba namugamba wandiwasiza ku mukazi omulala. Haji ati awo tugenda kusooka tuyimiriremuko. Haji tannaleeta kiteeso kya kuwasa mukazi mbadde njagala tusooke tuyimiriremuko twogereko ne banaffe bano abali eno tuwulire ebirowoozo byabwe. Mpozzi ggwe omulabi waffe owa Bukedde TV 2 oba ng'oyagadde okwetaba mu pulogulaamu Amagezi Muliro ojja kuwandiika ekigambo BUK2 ozeeko endowooza yo bw'ona omala ogimpereze ku 83 38. Mikwano gyange abalungi be tulina be wanewandegeya ensonga eri mu ddiiro egamba nti singa ozaala omwana wo nga mulamu mpola mpola n'olaba ng'omwana wo agenda afuna ebirwadde ebitategeerekeka kiki mukwano gwange kyewalisoose okola? Kyekibuuzo ekiri mu ddiiro. Ozadde omwana wo mulamu mpola mpola olaba ng'omwana wo agenda afuna ebirwadde ebitategeerekeka kiki kyewalisoose okola? Bw'obanga olina endowooza yo wanika omukono akazindalo kakutuukeko era endowooza tujja gitwala butereevu ku Bukedde TV 2. Waliwo omukono emabega awo gwe nnengera. Ekibuuzo kigandi singa ozaala omwana wo nga mulamu mpola mpola n'olaba ng'agenda alwala ekirwadde ekitategeerekeka ki kyewandisoose okukola? Balamuza abanyabo ne bassebo amannya agange nze Betty Nakiganda. Anti nkasidde nnyo olw'obuzibu obwo naye kirabika ekizibu nga kiri kusaidira kusaidira otya bwe kiba ya kizibu kirabika kiri obawe omwana walalamu ebyo tujja kubeera nga tubiraba mu maaso lwakuba tubadde tuwumuddemuko njagala obeere ng'ogoberera ekyo tugenda kubeera nga tukiraba mu maaso.
teyanza nyonya wa teyanzege kwano bange waliwo omukyalo omulala ayagala okuwendowooza ye ekibuuzo kigamba nti singa ozaala abaana nolaba ng'omwana mpola mpola afunye ekirwadde kitategereka kikyo walisoosokola mukwano gwange twagala tufune endowooza zammwe naye nga ntukyawumudde mubuwumuzi twagala tufune ebirowoozo byammwe naye nga puroguraamu ekyagenda manzi tuyimiridde mubuyimirizi waliwo alina kyagamba katonda kyokka n'abatuukako balamusiza nnyo bannyabo ne bassebo mannya gange nze Kabanda Joseph mutuufu nze bino binsuseeko ew'omulamuzi bannange kyabuliddwa n'amagezi gempa omukyala naye nga lwaki babakyaliwo eggezi erigenda mu ddwaliro ne babalongoosa emulago simanyi bulungi banenze bingezzeeko nange kubanga ne gwe mpulidde omuzzukulu ate naye mulwadde kati awo simanyi bulungi etulina kukola bye byange nnyabo toyanzege naye ngaekibuuzo kibadde kigamba tisinga oba ng'ozadde abaana bo ne bafuna ekirwadde kitategerekeka ki kye walisoosokola hello mutuufu nze kubanga era nsookera mu ddwaliro emulago ye babiganya ate mba siina kyakkola kubanga nze mu ddwaliro gye mba nnyina okugenda kugendera ddala ddala kati mukadde ajate oyo bw'aba teyagendayo nze siraba amagezi malala bannange naye ngaekikulu ekikwenyi ekyo nnyo kya ddwaliro emulago kyeninga kyendabawo kyeyanza nnyo sebo kyeyanzeege waliwo ayina endowooza ey'enjawulo namusiza nnyo bannyabo ne wao amaanya mpitibwa muwanguzi mutuuze wawa ne wandegeya ajati agambye abaana yabatwalanga mu ddwaliro mukiriniki kale bwekityo bwetwalako mu ddwaliro eddene ate nekyakyegainiziza mukyalo oyo jinizi nnyingi nnyo okusinga ez'omusajja kyovalaba kati n'abaana be bennyini nyini basika jiini ze kyovala n'abazzukulu nabo abasinga bajja kuba we batyo sikkaatiriza nti bo ok teyanza nnyo omukwano gwange teyanzeege waliwo omukono emabega awo gwe nnengera ntwagala tuwulire endowooza ez'enjawulo oluvannyuma tujja kweyongerayo tukyalina emirundi mingi egy'okuteesa basibole bannyabo neyanza nnyo okumpa akazindaalo kano amannya agange nze namugera Lawrence naye nga amagezi gempa omukyalo oyo asala amagezi gonna gonna okulaba nti atwala abaana wamu n'abazzukulu eri dokita omutendeke dokita omutendeke bw'alemwa agendeko eri abasumba basobole okugoba emizimu egyo n'olw'ensonga eyo babanga balemeddwa kuba nti bali kirema ya katonda golowooza nti gino mizimu oba oli awo kubanga okusinziira ku byawandiikwa byetugamba nti muligoba emizimu muliwonya abalwadde mulitambuza abalema n'olw'ensonga eyo nze ge magezi gembawa omukadde oyo ajati oyo agende eri dokita bw'alemwa agende eri abasumba ok naye ngaekibuuzo kibadde kigamba singa ozaala abaana bo ng'obazadde balamu bulungi n'olaba nga batandise okulwala ebirwadde ebitategerekeka walisoose kukola otya kugenda eri dokita teyanza nnyo sebo teyanze ge ndoza tufuneyo omuntu omu tulyoke tweyongereyo mu maaso ekambanyumiza omusajja magala eyaliro nkupe yakola nagakawona amannya agange bampita nakazibwa eridiya naye mukyala munanga ajati nkusaasidde naye okusookera ddala nga singa owalaba omwana asooka ng'afunye obulemu ku mubiri gwe oba obukosefu obwobuki otandika okulaba obubonero obuze ku mwana oyo nga avudde mu buwere wano ng'omuyonsa nga tabuyina kuba abasawo batugamba batera obaana okufuna obulemu obwo ku myaka egyo etaano okwata omwana oyo n'ogenda mba dokita emulago wali abasawo abakugu ne baprofesa mwe bali basobola okuwa amagezi naki ekikutte ku mwana wo nyawo teyanza nnyo teyanzege mikwano gyange tukyagenda maaso tukyawuliriza sitoori y'omukyalo ono kase kansooke nkuzeeke ekambanyumiza omusajja magala eyaliro nkupe yakola nagakawona